abasajja mwatandise okunoonya nemwe mwayingidde pulogulaamu y'abanoonya sinsiya kakati nze amannya gange nze Ronald Senka atuuka nina emyaka 42 mbeera sayirize kakiri eyo naye nanoonya omukyala ng'afaanagana bw'ati ateekwa okuba nga yeezimbirawo dda akayumba abasajja mutandise okuswaza bannange ateekwa okuba ng'alinayo akamotoka kale nebakataba kapya nnyo naye ng'alinawo akamotoka ng'alina ekyapa oyo tazze kubba oyo kakati omukyala oyo gwe nnoonya nteekwa okuba nga musingako emyaka ng'etaano and above omanyiiraani ng'ava mu famire etegeerekeko obulungi ng'alina n'omulimu gwe oyo tazze kwabula ng'oli bw'agambye kakati gulwaki tolina ebyo byoyagala mu mukyalo oli gulwaki tobirina lwaki tobibeera